Mukulu kakana akumirwa jjinja ku poliisi ya Nalufenya ku ttabi lya poliisi erikola emirimu egy'enjawulo. Mukulu yaggyibwa Tanzania ennaku 2 emabega. Yakwatibwa mu ggwanga lya Tanzania mwezi gwa April gy'abadde akuumirwa okuva olwo. Okumala ebbanga lya myaka 2, gavumenti ya Uganda ebadde enoonya Mukulu naye nga buteerere. Wabaddewo obulumbaganyi obukoleddwa mu bifo eby'enjawulo omuli poliisi, amasomero, abantu ssaako n'ebifo ebigwa mu kkowe eryo. Naye nga kiteeberezebwa Jamiru Mukulu yabadde emabega w'ebikolwa bino. Okuviira ddala mwaka gwa 2003 ono abadde akolera emirimu gye gy'okutigimbula abantu ng'asinziira mu ggwanga lya DR Congo nga n'abaayo bamuwanda lulusu. Ono abadde ateeberezebwa okwetaba mu bikolobero eby'enjawulo omuli okutta abantu, okukwata abakazi, okuwamba abaana n'abalala. Ssaabaduumizi wa poliisi mu ggwanga Gen. Kale Kaihura agambye nti okukwatibwa kwa Jamiru Mukulu buwanguzi bw'amaanyi nnyo eri eggwanga lino. Mu lutalo luno olw'okulwanyisa obutemu obutujju mu kitundu kyaffe, nti tewali yena ajja kwekweka mu nsi neighboring country, mu nsi eriraanye ate n'okola ebikolobero. Era kino akyogeddeko ng'obuwanguzi obw'omuggundu mu kitundu kya East Africa era kigenda kukola nnyo mu kunyweza enkolagana mu mawanga gano. Gavumenti n'abantu ba Tanzania kintu kikulu kino kiba tukoledde, ekirabo kibatuwadde, kulaba nti batuwadde Jamiru Mukulu we tubadde tunoonya kumala emyaka 2 nga tumunoonya, mumanyi byakola wano abasomi. Wabula era Kaihura akinogaanyizza nti Mukulu agenda kufunya obwenkanya mu kkooti za kuno era n'abantu abalina obulumi ku mitima olw'ebikolwa bye bakufuna okumatizibwa. Jamiru Mukulu alina emisango y'obutemu, naddala obutemu obwa Sheikh Muwaya, Tito Okware n'abalala abatemuddwa kuva December omwaka oguwedde kutuusa juzi. Kaihura agamba nti kino kigenda kuyambako n'okunoonyereza ku ttemu erizze erikolebwa ku bakulembeze b'Obuyisiraamu mu ggwanga.